Audio Jungle. The Breaking Blitz. Oh, Andika, Nerin, ebyampuuga ne banne abaalyo strategy obw'omusolo byongedde okutabuka era buli lukya ebigere byongera kwesembereza mulyango gufuluma paliamenti. Leero Betty Nambooze Bakireke MP w'e Mukono naye asazeewo asayininge ku petition eno ebaggyamu obwesigwe okuva mu paliamenti. Era Betty Nambooze nga balala bonna abadde basayininga empapula zino wali ku paliamenti nga mufumamu ebweru, yeggase ku banne era n'asayininga era n'agiragira ddala mu ye kukikwatira ddala ku ky'okulya sente z'omubi w'omusolo, takikwatirako ddala era takolagana nabo. Kambateeka akavidiyo musooka laba likinga, followinga era sharinga, tanasubscribinga kekana akaseera katuufu. Honorable Betty, I want to thank you for standing up with the people. This matter that requires debate. There is no way as members of parliament we could run up. When I'm acting as a member of parliament, my signature ceases to be my personal belonging, and it's a signature that belongs to the people of Mukono municipality. It is not by accident that I am among the last people to sign. It is because I've been doing consultations among my constituents, and I've talked to legal brains and the legislative consultants. It shall be recalled that I've not been around much of the time because of sickness. So even the days that are being quoted when parliament is said to have debated or not debated this matter, I was not around. I've read deeply and understood the provisions of our rule 110, and to me it's a rule that gives us an opportunity to hear this matter as parliament. By appending my signature here, I'm not censoring anyone, but I'm giving myself an opportunity, and the country and the parliament and the colleagues who are being chosen, an opportunity to be heard. Yes. Then after they are heard, then parliament together will take a decision as we go to vote about this matter individually. But the problem is that we have been denying ourselves the opportunity to hear this matter. Yes. Members have been trying to bring this matter up as a matter of national importance, and others to fluke it in as a matter of an issue of procedure, you know, because, you know, it came up in the public domain through a public crusade by activists. So it is only fair that Parliament sits to debate this matter and resolves it. It's just moving a vote of no confidence in ourselves if we run to court. The fair thing to do is, if you have a controversy, you sit as a house, you listen to all sides. There are those people who are saying, you know, this matter came up
in the budget and it was properly passed. Let them come in the parliament and give us that evidence. And those who are opposed to that, let them also come and also give their side of the story. And then we take a decision. It's not proper for us to continue sweeping this matter under the carpet. Yes. Because if we continue sweeping it under the carpet, it will always come back to haunt us. So for me, my signature here, and I want to emphasize that, is for the purpose of giving Parliament an opportunity to discuss this matter and to hear from both sides, to show the public that when something is said, is an allegation is raised against us, we do the democratic thing, we do the fair thing, we do the sane thing, we do the prudent thing by coming up to discuss it honorably with the column in the house. So for me, I think even the colleagues who are being accused should take this, embrace this as an opportunity, because it is in their interest that they get to be heard. So to me, after all the consultations and the soul searching, I decided that my signature was important, and I have no doubt whatsoever that I've done the right thing. Okujja n'embeera omuku basembyeyo okusaako omukono tekize lwa kabenje. Kintwalidde obudde nga neebuuza ku bantu. Mate eno nagiwulirako katono nga tuli ewaffe mu NUP mu meeting ey'omunda. Naye kinajjukirwa nti sibaddeewo nze ebiseera ebiyogerwa kino we kyakolera nali siriiwo, nali mulwadde. For sure, simanyi oba parliament yatuula n'ekiteesa oba teyatuula. Ngezezaako okunoonya ku hansadi, sikirabako. Nsomye ku report, sikirabamu. Naye ng'ate waliwo abagamba nti parliament yakiyisa. Nina ne bye nnawulira bwe twali ewaffe mu meeting eya NUP ey'omunda. Kakati bw'otunuulira etteeka lyaffe, lulu 10-10 egamba nti ensonga eno bw'ejja, wabeerawo n'akakiiko omuntu n'agenda ne yeewozaako n'aleeta ne looya ne paalamenti n'etuula n'ekiteesaako n'ekubaganya ebirowoozo, n'oluvannyuma abaka ba paalamenti ne bakikubako akalulu. N'olwekyo okussa signature kuno tekitegeeza nti tulina gwe tugoba, naye tugamba twewa omukisa nga paalamenti ensonga eno eyogerweko. Yes. Ab'oluganda bagezaako okugireeta mu ddiiro tebaweebwa mukisa. Abalala ne bayagala n'okugiyisa ebbalibbali nga bagiyita point of procedure. So kiba kibi abantu nga bakwogeddeko ebigambo ne mutatuula ku byogerako. So nze ndowooza kino kigenda tuyamba nti bwe tunaamala okikubaganyako ebirowoozo, era kye nsaba bannange basayininge, twewa omukisa nga paalamenti tukikubeko ebirowoozo, tukikubeko akalulu, tukimale. Either way, tusobola okumaliriza wano. Banaffe ne batuleetera obujulizi ng'ebintu byatambula bulungi, nga tewali na nsonga ebasikaasikanya, nga tukuba kalulu, nga tubagamba tebalina musango. Olidde, naye okusinga ogamba nti tujja kikogaana okukyogerako okutuuka ne ku mbeera nti abamu bagamba nti ate tugende kkooti ekitwogerereko. Kati abalamuzi eyo bwe babaayo n'ebizibu ebyabwe eby'accountability badduka wano mu paalamenti, babimala eyo. N'olwekyo eno ensonga yaffe, era guno gwe mukisa tugiteeseeko. Deni tuyoke tusale ogwakawala nga tuwulidde n'ogwakalenzi. Ndowooza abantu abategeevu bwe batyo bwe bakola, nti wabaawo obuzibu bajja ne batuula ne bawuliriza sayidi zombi ne balyoka basalawo. N'olwekyo nze ntaddeko kuno signature y'abantu b'e Mukono okwewa omukisa ensonga eno tuwulire ogwakawala n'ogwakalenzi tulyoke tusalewo. Era kigende ne ku hansadi nti twasalawo bwe tuti nti bwe twamala obiwulira ne tusalawo nti wano tewaliwo obukumpanya, oba bwe twamala okiwulira ne tusalawo nti waliwo obukumpanya. Ogwo gwe mukisa gwe nsaba abantu bammemba ba paalamenti ey'ekkumi n'emu tweyigiriza okwewa omukisa ogw'okwogeranga ku nsonga zaffe democratically. Eno ennyumba ya kuteesa, si ya kugamba mbu n'ebintu tuzibiikiriza, kuba buli woogano byogerako abantu bajja kulowooza nti ozibiikiriza. Kati yenna alina ensonga entuufu lwaki ssente zino zaafuluma, yateeka n'okwagala tutuule wano azireete zigende ne ku hansadi kuli. So oluvannyuma lw'okwebuuza
kubye nalabe wafe mweni yupi kubye mpulide nokwe buza kwabo abanonda sina kubusa busa na katono nti chenkoze che kitufu kulwa katonda nensi yange echo chiba chirunji nedla mwami se chukuba amanyi ndi natandika munonya kulwa kusatu nejo ne tutalabagana natuse wanunga agenze agenze naye ate ne wekibanga abantu bantaddeka akazito ndina ate kiba kirungi nnyo kigambye nti nno nebuuziza ku bantu newe kiba kati kati newe tugambye abantu bantaddeka akazito then kiba kirungi nnyo nenga tewali kazito kantereddwako mbadde very clear ekifo ekintu kino bukya kibaawo newunya n'okuba gwe oweni bs nti gw'okibuuza kubanga bukyanga bino bibaawo I've been very clear sebuzaabuzanko naye nayagadde neewa obudde bwe mba nga nzijja okusayininga wano neme kubanga abo abajja ne basayininga ate nkyanadduka n'agamba nti bankoze ki bampaliriza yes so nze sikwekangako siginikya yange nga kyetaagisa ate ensonga eno bukyanga ebeerawo kuva mu NUP twagyogerako ate nga nali omu ku abo abagitandika naye wano wenaali yeekulembeza buli muntu yaligambye nti oba nina kyenneenoonyaza nga kyange naye kakati bw'ogamba noga nti ne mu constituency wabaddewo abangamba sayininga kitegeeza nti mu butuufu ndi wano mu butuufu nnyo n'ebiragiro bya bakama bange byonna nekinsayiningisiza mpulire bali kye bawoza n'ababavunaana kye babavunaana ndyoke nsalewo nze kakati bwe baba nga bawawabira muganda wo owuliriza bagamba ne gw'oyagala omukola ki bwe gumusinga n'omukola ki n'omuliyirako ekirala nze nabeera ne banyinaza abo tulina gye tukasuka amayinja era consistency yakasuka eyo mayinja omu bw'avaayo nasala n'agenda gye tukasuka amayinja ne gamukuba tasobola kugamba lwaki onkubye amayinja nze ebbanga lyonna eryo gye nkasuka amaki amayinja wano waliwo ekintu bwe kiti abantu ne beewa akasiimo simanyi nti bagenda ne banoonya sente z'amafuta ne tubakasukira amayinja so it has eyo gye tukasuka bulijjo amayinja so kakati nze ani gwe neefuulidde nze nyimiridde exactly at the same point we tuyimirira fenna era bwe wanaabaawo gwe gakubye kitegeeza yavudde ku sayiri gye tuli nadde eri gye tukasuka amaki amayinja lidde so nze saayagala kwekulembeza mu kintu kino kubanga kyalirabise nga alina kyennoonya ekyange eky'obuntu maze bulungi nnyo okwebuuza ku bannakama bange so siwaliwo nakyo nja kubuusabuusa nti ate nja mmala oteekako siginikya ate mpulireyo omuntu omulanga agamba ate lwaki wakozebwa otyo kubanga buli gwe nteeka okwebuuzaako nakoze ki namwebuulizaako olubujona of the nation kitegeeza teekawo endabirwamu abantu balabe eggwanga bwe lifaanana nti ogenda n'oyogera ebiri mu ggwanga kakati gwe ovuna okuteekako ku bibi amakubo g'otemye okubivuunuka ku birungi amakubo g'otemye okubinyweza ku biremye baani b'osaba okukuyamba kakati mwami Museveni ye buli watuuka okwogera eri eggwanga era ffe ekyamututuusiza okumuzira yeefuula wanu omusomesa ekyokubiri yeefuula malayika aze okunenya abalala bonna ebizibu byonna byonna ebiri mu ggwanga abinenyeza balala so nga ate yeye chief executive alina n'obuyinza obugamba nti gundi oyo waali awo takola bulungi kamugyewo nteekewo ono ekifo ky'okuwa accountability atandika kwefuula filosofa atandika kwefuula nga mutunulizi oluusi n'agamba n'ogamba nti bannayuganda mbasaasira kamba n'obuuza nti omukulembeze agamba ki era ffe abamu ky'ova olaba twamulabuukirira ne tugamba nti tewakyali kitutwala ku mukolo ogwo kubanga mu butuufu naye tagukola mu butuufu bwagwo kati okugeza
president yali badde tasobola kumala kwogera nga talibuulidde bannansi lwaki dola epaaluuse ku siringi sente y'abantu eweddemu amaanyi kyokka ye omufunyi w'omusaala talina musaala gweyongedde president yali badde ateekwa buteeku okwogera ku bbula ly'emirimu eri abavubuka abaffe namagezi ki agali mu kusalwa president yali badde ateekwa buteeku okwogera ku bbanja eddene uganda lyebanjibwa triliyoni 94 eggwanga balitwala ab'amabanja saawa yonna eggwanga baliteeka ku nnyondo naye ekyo natakyogerako ng'alinga atakiraba president yali badde ateekebwa buteeku okusooka okwetonda nti yabuulira bannayuganda nti 2021 amafuta agali ba wano nga tusunda nga tutunda kaakati tuli wano bye twalyanga amabanja nga tugamba mutuwe tunasasula n'ez'amafuta takyalina kati kyabuulira bannayuganda ku nsonga eyo president yali badde ayogera bitongole bya gavumenti bigenda kuyimirirawo bitya nga we byaleeta wano ssente twabiwa ntono mu bajeti okusinga ze byasaba kati nga poliisi nti nolaba nti ne ssente ozigula obuguzi yunifoomu z'abaserikale tetwazifuna nolaba nga prisoni nti tulina bajeti ng'egamba nti omulundi guno omwaka guno tetugenda kusobola wadde ogula bulangiti egi emu okwebakako omusibe kati ng'obuuza nti abasibe tugenda basuzaawa nga bagamba nti buli wetwalisibidde omusibe omu ffe tulinawo bana kwegamba abantu basuula bayimiridde makomera ebyo byonna byonna tabyogerako embeera y'abakozi ba gavumenti tajyogerako embeera y'abanansi tajyogerako wabula yeteeka bwetesi mu butala natandika okunyumya emboozi etaliyo bannange mmwe mutuleke tuleete omucere gwe Tanzania kyatamanyi nti abatanzania omucere tebagulima bo bagujja mu nsi ziri ezigukola layisi ne baguteeka mu bukuti obuliko made in Tanzania ne bajja wano ne bafraudinga akatale ate ffe wano ayagala asolooza omusolo ku muceere oguva eri e Pakistan ekifo kyotuleka naffe tuguleete butereevu wano nga tugujja eri guli ogweri bagusaako omusolo nagamba mbu ogwe Tanzania gujja so nga n'abe Tanzania tebatuwa gwabwe ebintu byonna ebyo ebigenda mu maaso pulezidenti yabyebalamye pulezidenti najja wano n'ayogera ku kyenguzi naye ng'olaba nti nno takyogerako n'obumalirivu wabula kati akyogerako ng'egimu ku mirimu gyatera okukola kwegamba nti yogera ku kintu naye nga tolina kyokolawo kakati mwami Museveni agambye nti bulijjo abadde ali yebuusabuusa kubakola abantu bakiyita buli bwanguzi naye nze ndowooza nti bubbi essente eziruma bannayuganda zizizza uganda emabega sizezoomupoliisi ayimiriza emmotoka n'agiryako omutwalo sizezoomusawo ajjanjaba omulwadde n'amusabayo emitwalo etaano wabbali eyo gye bayita enguzi ekintu ekibonyabonya bannayuganda bubbi ze ssente z'okwata mu bajeti n'owa peneti n'owa omwami ono simanyi nti atukolera eddagala lya covid n'okwata ssente n'oteeka mu state house nti zino zakutona nti zino za nga alternative budget yaffe eyakolebwa minisita waffe mwami Ssemujju Bweraga ezo ze ssente ezibonyabonya eggwanga nti essente ez'okukola enguudo naye ne baleeta essente mu uganda kilomita y'oluguudo n'ogikolera biliyoni 10 ng'ate mu mawanga gatulinaanye omulimu gwe gumu gumalawo biliyoni emu mwobukadde 7 ezaakuno ezo ze ssente zizizza uganda emabega n'olwekyo okujjako ng'ekigambo nguzi abantu kye batamanyi naye nakyo bw'ogenda okyekizamininga obulungi nti abantu abateekingabo bribes buki oluusi ate nabo bava mu kuba nti we bakola tebasasulwa bulungi nga bali mu buzibu bw'amaanyi nti buli mukozi wa gavumenti bw'atabba waakola waakiryabba ebiseera kubanga embeera gy'akoleramu tesobola muyimirizaawo naye ekizibu ekikulu ye outright plundering okunyaga obwakkondo obubbi bwennyini obufere obujjudde mu gavumenti kino ekigambo ky'enguzi kyakwewomeekereza Looking to upgrade your office space? Introducing our premium collection of curtains,
office blinds and curtain rods. Elevate your workspace with our stylish and functional window treatments. From sleek blinds for privacy to elegant curtains for a touch of sophistication, we have everything you need to enhance your office environment. Visit our showroom today to explore our wide range of options and find the perfect fit for your space.